ono bibuzabuza nezaddako bwe twali nga tukola rehearsals nina akantu kenateeka kenayingiza kenatandika mu music wa musumba nze ensonga eyandeeta wa Bugembe kwali kubeerawo bwe mala senior 6 nveewo n'angamba kati dewo yabadde ayimba bass negwe kati ngenda kuyigiriza bass nanda nawe kunjigiriza bass mpulira dewo namuja ku Omusuubuzi nawa muzimbise kinoomu toddamu kubuna kibuga ng'onoonya ebikozesebwa mu kusiba amazzi nga Sheng Victor Plumbing Enterprise weetuli. Sheng Victor Plumbing Enterprises tulina water gutters, facer boards, hose ne PVC pipes wamu ne fitting waabyo mu bungi bwonna bwe weetaaga. Tusangibwa e Kawaala Katoogo Zone ne ku Hardware Plaza mu maaso g'omuzikiti gw'Abayindi. Essimu noti 787 42 75 63 ne noti 756 noti M55. Sheng Victor Plumbing Enterprise bwe tukuweereza n'osiima y'essanyu lyaffe. That story tunyumize ye show mpaji given Brian Kagati mbamaze okubanga njabula even this time round tumaze okubanga tukugwa mu buufu naye tukwebaza gwe munnaffe alaba show eno nawe agigoberera ku YouTube wali eri ku Church News TV Uganda. Tell the story tunyumize kyakabi kyemukola mukama katonda abatuweera omukisa n'olwaleero tumaze okubanga twabula tugenda banga tusharingako naawe tugenda banga tunyumyako naawe ate okungojeko ekyo tugenda banga twegattibwako omugenyi waffe olwaleero ate nga this man what I know him okay tugabanga twegattibwako omugenyi waffe olwaleero omusajja alina kyakoze mu gospel music industry oba oliawo omwami ono namusisinkana emyaka giringa 15 mabega. He has been my friend all that long naye tubadde twebulako nga buli omu tamanyi anyway simanyi oba yabadde amanyi gyendi ajja pabuulira naye nga simanyi nnyo gyali wabulanga emirimu gye njirengera bulengezi nti wuuyo kati ate ali mu Jajja Care Foundation wuuyo ate kakati bamutimbi agenda kuyimba egindi wuuyo ate kakati simanyi agenda nyindi kuyimba kusobola ebityo kuweereza mu mbeera efaanaganako bwekyo naye this time tumaze okubanga twegwako tugenda banga tunyumyamu emboozi ey'olwaleero wabula tukwaniriza naawe yaniriza abasigalidde sharinga commentinga subscribinga likinga and drop your comment down there ku timeline tubeere nga tumanya kiki kyolowooza kikyolabye kikyogamba kikyotesa kikyowabula mpozi n'ekirala omwami ono agenda kubanga atubuulira ebisigalidde. Tell the story tunyumize tumaze okubanga twabula kale taata eradde kabula dda mbuze mbamu mpolampola kati oli oba mpolampola mbamu mpolampola kati munnange oli akulaba wali eri ku tell the story tunyumize show agamba omwami oyo afaanana gundi pane bwe tutuli omuntu afaanana gundi omuntu oyo muyambe omutegeeze nti gundi oyo yeggwe oba si yeggwe. Amanya nze David Mugabi tugambe embeera nansana ndiwe nansana kyekirala David Mugabi abeera nansana David Mugabi abantu abasinga obungi abakumanya oba abakumanyi oba abakakuyiga bakuyigidde nnyo mu nnyimba zoyimba ddala kituufu oli muyimbi? Ndi muyimbi nyimba kuva dda naye lwakuba nti satandika na zange natandikira mu kubakinga nambakinga bwentyo mu kubakinga omanyi abantu bagamba nti tosobola kubeera mukubi w'amabulooka nga tolinayo ttano oba nga tolina kale zoolaga zoyanise gwe mu kubakinga ennyimba wabakinganga ziriwa nti kale oli mubakinze? Nasooka kubakinga pastor wange pastor we yani pr.Wilson Bugembe nze mbadde mumanyi naye oli taasa oyo pr.Wilson Bugembe gwe natandikirako okubakinga n'atuyamba nnyo nyaawo
nze nali simanyi nti nsobola okuyimba sijja sagala nkulimbe nga tokimanyi tosobola okuyimba naye bwe ntandika okuyimba ntandika okuyimbira actually ntandikira mu kwaya sinakubaking ntandikira mu kwaya ne bakuwa no-reading oluyimba oba ne bakuwa no-backing oluyimba mu kwaya mpola mpola linakulondayo n'agamba kati mubagenda okunyimbirako gwenya nawe tukulonze bwente bwentandika nosimbula olwo kakati oli munnaffe atulaba wano ayayagadde okumanya nti David Mugabi obuzaalibwe ye bwe bwawa azaalibwawa era abazadde be baliwa ebintu by'obuzaale ebyo biri complicated naye taata wange Mudama taata wange Mudama wange Muganda besisinkana so kali result ze tulinazo wa kati nze kaŋŋambe ndoza ndi Mudama naye nakula nnyo ne maama ebya akayimba kaŋŋoma boka manyi nakula na maama byataata sibimanyi nnyo ebyo byonna etuni ya ng'ombe ekkolera kuba ekukwata enkwatako kubanga ebyo byonna byonna nange mbiiga bukulu like okutegera taata wange muno wa tribe eno nange nakula mmanyi tuli baganda enda okutuuka ewa kitange nga munange kati yeno gyozaalibwa so kati nangenda okukola olulimi sirutegeera biki era kati sirumanyi bulungi so naye nga bwe buzaale olwo obuzaali bwa muzeeyi bwawa abazaalibwawa ye Tororo district kati olwo Devi ne mama wange ye Wesingo mama Wesingo kati mu buto obwo ebbanga obudde obusinga bumala ne mama Esingo ne mumalanga nnyo Esingo ne mama amalanga kubanga yamala okutuzaala ate mama ne batwala mu kyalo kati ndoze bayawukana na tutwala mu kyalo ne tubeereyo ne jjajja naye nga betubeerako ne Kampala kiki kyotaleerabira mu bulamu bwo oba akaseera kikojjukira mu bulamu bwo mu buto bwo ng'oli mu kyalo eyo Esingo kulunda ndowooza twalundanga nnyo twalundanga nnyo tetwalima nga kubanga ewaliyo abalalo bangi kati obudde twabumalanga nnyo mu nte okusinga okukola emirimu gyewaka oba okulima abalima babeerangawo naye ate nze nabeeranga nnyo ate mu nte nenjiga ebirenge nsobola bifuuwa biki babifuuwa nfuuyira ddala ekirenge nkikuwamu n'oluyimba ekino ekyowuli ekyo oba omulenge kirenge kino like kino bamanyi nti ekirenge kino ekigere kyente nedda kino kiri kiba kirenge naye kino ngamba kiri kiba kikiba kisimanyi naye nga ekigere kyente bakiyita kirenge naye waliwo kibayita ekirenge kibafuuwa ng'oli mu ttale ng'oyita banno ogundi naawe jangu kati so obudde twabumaliriranga eyo nnyo bwe buto bwo bwe buto bwange wali ka Dawudi ngera ka Dawudi kituufu nga tubeereyo nga tulunda nti kati olwo amasomero gye wasomero nalyo ojjukirako lyonna ba obi bonaogibo bana abali mu diaspora bakulabeko bagende nti oyo wewaffe oyo kati nesaawa zino kati district bazaawulamu yali Kiboga naye kati ne bajawulamu kati netukomegeza nga tugenze mu Kyangwanza naye twabeeranga mu kasomero kabeeranga sikiwa nti waliwo nabali mu diaspora abakasomeramu mukama yeewunyisa gye bali babaayo kakyalo nnyo banaye bw'oba gy'olinga David essomero gye yasomera gyagenda okwogera droppinga message wansawo tugambe nti gwe gye wasomera akasomero bakayitanga Kikajjo primary school kabeeranga eyo mu kaalo bakayita Kikajjo atali ono Namasuba so kati Kikajjo nga ali ddawa mu Kiboga eyo munda kwata ku bintu n'oyingirako eyo munda naye mmange yanzijayo yanzijayo nandeeta e Kampala ntandika okusomerako e Kampala era nensomerako okusomera bayita Police Children's School luli awo Kibuli ndimanyi twasambirangawo omupiira awo mu holiday Police Children's School nengendako mu ddala bayitanga Kakungulu Memorial lyali ya primary namalira B7 era mu Kibuli omwo naye kale lyavaawo ennaku zino business nga omanya amasomero Kakungulu bagijjawo ba ku secondary waliwo Kakungulu Memorial ya nkulu ya secondary yo weeri naye waliwo ya primary yavaawo
ndoza kwe kusoma kwange okwo nasomera ku Police John School awo then ne Kakungu Memorial ne Chikajo Primary je nava kuva mu kyalo okujjenga. Okay, ba obiba omukulu mwenna mwete. Ne Kakungu yo Police John School boba obiba yinza kwa je bali. Bayitirivu. Boje bali. Ate Kakungulu. Kakungulu nabo je bali. Ate Chikajo Primary. Abo boss Kiwandi wali awa. Sebo wabeyo mukama mutie. Mukama mulabe duka. Akwata ebitagwanira na. Chikajo Primary yekibogeyo. Akweno mpozi bayinzo namaso bayinzo okubaye. Ne Chikajo yekibogeyo nkakasa. Anyway, bwe mubayo bannange ne obango li within this country nenga gye wasomera. Dropping that message there otubuli erinnya lyo obi otulina ye wano. So, baby, olyutya. Ndi buli nkulaba nsanyuka ntera nnyo okubuuza ekibuuzo ekyo olyutya. Ndi bulungi. Nebaza Katonda titankoze bubi. Anjagadde angabiridde. Ne mu biseera bino ebibadde ebitali byangu. Yadde mu lockdown wali mu ggalo ye wasurviving otya embeera eyo. Wae Katonda yennyini yantaasa. Wayina sitiika. Gwe wataayayanga. Nedda nagula piki. Wagula piki. Nenda ndiko okugitambulirako nga nzitambulirako le. Mpola mpola. Wow. So David, mama yabeerayo ekiboga. Mama ali wano. Mama yetu yabeera ko by the mu kyalo. Yatusulangayo obusuuzi n'akomawo. Wajjajja n'akoma gy'abayize ekiddako. Natuguliranga engatto bwatyo. Natuguliranga ku bugoye obuva e Kampala. Kyabanyizanga oba kyabawange essanyu nti owaye maama atulese mu kyalo atutadde wano naye agenze Kampala ku era betwemulugunya natujjayo. N'abaleeta eno gyali Kampala. Tutandika okubeera naye. Okay. Mpola mpola. Olwo David Mugabi ye alokoka ddi yasinkana di Kristo. David Mugabi kati bwe njogera bwenti mama wange alokoka mu 87. Katonda wange nga sinazaalibwa. Gwe oli mutonyi naye ate nze oli nali nazaalibwa. Waliwo oli awo. Wanze nzaalibwa 85. Naye mama wange azaalibwa nina emyaka ebiri. Alokoka oyina ebiri. Alokoka nze nina emyaka ebiri. Kati mama atukuliza mu Kristo. Atukuliza mu Kristo bana abalokola bamanya abalokola bazukufa abakyakyo of Uganda. Bawulirako. Kati naye omuntu n'abatunnyonnyola obulungi. N'atukuliza mu Kristo nze gola mbikula Bayibuli nsoma Bayibuli era Bayibuli nje. Sisobola ganti no saagala wagazi kusumba. Toyagala wagazi kusumba. Nenga wali badde osumba. Nandi badde ndoza kusumba. Kigera kyotuuseeko mu Bayibuli. Kubanga nasoma yatuyigirizanga nnyo Bayibuli. Ne tusoma Bayibuli si kugitegeera kuba tugitegeera enkya n'eggulo. Naye obulamu bwaffe bwaliyo okubikula nze natandikira mu kuyiga mu kubikula. Kati naye era newankubadde twali tuli balokole ba mu Church of Uganda. Naye nga tetulokokanga. Okulokoka kuno okwaffe okw'ekipentekooti. Okwa tiketi kuno. Okwafuna Kristo. Neri bafuna Kristo naye kugamba. Newali Kristo yabakuyingize kulwali. Newali. Tekubaako kintu kyonna kirala. Newali oba oyingidde mu Kristo naye kyengizaawo gamba nti okwaffe okw'ekipentekooti okwaffe okuli vibrant okwokukkiriza kubanga kuli okukkiriza kwawe kuba kutono nnyo kubeerawo like ebimu Yesu aba tabisobola. Sagala nyonyo bawe banda abayinza onyiga naye nsanga nange kyenga nti okukkiriza kwawe kubeerawo sikwe kuno nti kanti bannaye sirimu awona omuntu omulema asobola otambula ebisikwe kukkiriza kwawe kubeerawo kwa silosiro naye twebaza Katonda nti nze ndokoka mu 2000. Sokoleke olokoko omaze kuwulira nti Yesu akomawo kuwaffe twali abato batugamba Yesu akomawo mu 2000 date awo. Ndokoka 2 sijjukira bulungi naye nzijukira ndokoka 2 nga ntandise bana twayine nalina essomero linasomera ayita Highway College Makerere tata mama nga amala okwawukana nekitange enkula ne maama story naye bwe enkula ne maama embeera etuuka nemukuba naga abaana bange sijja kusobola kubeera nammwe naye gwe kankutwale wa kitaawo gwe nze kubanga bali baganda bange balina tata waabwe omulala naye ate nze nange nalina kitange omulala kati n'atutwala mu bakitaffe n'abagabayo n'atugabayo kati bwe yabatwala bali ewa kitaabwe
nze nali last born we gwe muto nze muto olumuzali wa meka mama tuli bangi tuli basatu ate nawe tuli bonna balenzi bawala ababiri bawala gwe mulenzi ate gwe muto ate nze muto omwejo otyo kati nze bwantwala kubanga nkubulidde nti bali bonna yabazaala tanalokoka nasinalokoka kati yabazaalira mu baba lokola bakita nnyo mu bwenzi naffe natuzaalira muki mu bwenzi nge bwagamba naye nze bwanzaala ngamba nti kita kankutwale wa kitaawo kati olongo oli mu bbanga ki kati P7 ngimala 99 otyo kati 2000 mu senior 1 bana ini myaka 10 jali nga 15 sijukira myaka naye nalinga 15 antwala ewa kitange angamba manyi no 99 antwala ewa kitange 99 nga gwako ya December nga bibuze bya P7 biwedde nanyebe angamba nti kati sister asobola kubeera naawe kubanga akabeera kati kanfukiriddemu genda wa kitaawo njoininga kitange mu 99 nga gwako 12 antwala mu ssomero essomero liri awo Makerere balitanga Highway College Makerere batatange yabeeranga Makerere essomero lyantwalamu taata yenasanga abavubuka abaali vibrant abaali babulira enjiri abaali batone nga babulira enjiri omu yali abasinga bali mu senior 3 nga tenze ndiyo ninze senior 1 ne babulire nde batubulire enjiri ne tulokoka katinze bwala bandokokera ku ssomero ku Makerere Highway College Makerere wendokokera kati mu 2000 mugumu 2000 ndiyo nanjimalako njisoma ne 2 gumu olwe endokoka nenyweza Kristo nenjagala Kristo era abavubuka abo abambulira enjiri abavubuka abo kubo oyina gojjukire era madinja ganchikubuze clearly nti kwaba abavubuka abali vibrant mu somero mu scripture union ebirebyo akusomero enebweru bwe mwafuluma goina bolabaka abayina impact je bakoze mu society kati abavubuka abo babulireyo omu bamuyita Philip Sayuni Malamita Wilfred Lugumba bamuyita Ben Kibumba oyo yenyini Wilfred ne ate Ben twali naye mu class yemu naye omulala bamuyita Wilson Bugembe era mbadde nja kubuuza mwasinkana mutya kati mu bavubuka abo Wilson Bugembe mwali mweli essomero ne Pastor Wilfred Pastor Bugembe amwogerako nnyo naye bali naye wali mu ministry kati bebavubuka abasatu abavubuka bana batano bwe bava wali betwali ku ssomero awo osinkanira Kristo kati tena awegase ku kabinja ako mufuse bamikwano negase kabinja ako tufuse bamikwano kati bwendoko tatange ali mukatuliki nnyo kati bwendokoka nnyo anyiga nakutwalayo kusoma saakutwala kulokoka genze mbya kulokoka ekikulu mwetu muyingiriza nakutwala kusoma ogenze kulokoka yankuba emigo nangoba newaka mpulira lwakulokoka kichinga taata mulyalo mwakyafe alaba afiirwa kyo omwana agenda mu ggulu kale ndowooza yali musajja mukatuliki nnyo nga ayagala nnyo eddiini ye ng'era abaana bonna ayagala babeere mu ddiini ye banyweze ekitiibwa kati nze ekyasinga okunkubya emiggo kubanga yali akimanyi nayonooneka ekisooka mama wange yali mulokole kati ankubira ngambe nti nakujje wa mama wo nga kyagezako gamba nakujje wa mama wo nga njagala nkutereeze mu ddiini eyange ate kati wuyo era okoze eki oyokose era oyonoonekera yaganyonye eddiini ya mama wo so ebyankubya nankuba emigo nagenda ntirika n'omusaayi by the way yankuba nnyo nnyo awo obulamu bwange kati bw'oba obuuza kibuuzo kyakuloka noka mu 2 gumu bankubya emigo bangobye waka obulamu bwange awo ne butandika atokolaki okuddamu emabega n'okutawanya ngobye waka jjukira yabadde ampeerera nembeera awo kufuba n'okubonaabona kyansumbwamuko naye kyakikwewunyisa Katonda ndi satta kiraasi
musomero nti servant kwa musomero yangobamu ningenda tata yangoba musomero nindivaamu eri essomero nasanga Bugembe ningenda musomero eddala naye essomero eddala balita Masoli Secondary School dili eyo Gaza Road Masoli Secondary School olwani akutwalayo kati nziruka bwankuba emiggo waliwo omwana mukwano gwange nagenda mama we nasooka nanansinga ebiwundu yali ankubye nenziruka mu paaka nenegayira abatakisi okuntwalako ebuddo ewa mama wange ng'omanyiyo nga manyiyo kati ne bantwala mama nembeerako ko ne mama katono nnyo ne mama naye nga ate mama wange mama embeera naye gyali muti yali nnungi naye nangamba nti nina essomero lya mukwano gwange lingenda okutwalamu mukwano gwe yali musomesa mu King's College Budomo nantwala ku ssomero lye yali yazimba mukwano gwa mama era asomesa mu King's College yalina essomero lyeyo Masoli Secondary School nantwala Masoli kiridawo Masoli wano Gaza Road oba akava ku mukaaga then obo ku munana bayitawo ku munana nino yingirako ko mundeyo tona tukakasanga ati nga kumpi nnyo si wala nnyo Pastor Kayanja nga yakave Masoli kati Masoli waba Pastor Kayanja kumpi n'essomero eryo linasomera yobaza Pastor Kayanja amakaga abwe gali kumpi n'iri essomero era nze mmanyiwo jajjo batata wa Pastor Kayanja amakago mmanyiwe gali Masoli nga yakave Masoli okay kati Masoli kiri awo kumpi si wala nnyo nali manyi wala nnyo berinnya lisawuninga nti lya wala nnyo naye si wala nnyo totuuka na Gayaza eri mu ttawuni uyingira wano watonatuuka na Kasangati tunatuuka na Kasangati kumpi bulala kumpi kakati olwo ogenze Masoli obulamu obusanze otya Masoli obulamu tebwali bwa challenges naki ekyalo ekyo kiraba Masoli mbiseera ebyo bana nga woliya nti Masoli kyali kyaloira osegera nga woliya wokira nti sound nga kyewala era n'embeera zaayo sino olabanga n'ekyewala kati essomero eryo lyali nga dormitory eri mayiro emu n'essomero lyemusomerako muva ku ssomero mutindigawo mayiro n'aba mwabangawo n'entambula nedda obigere kagere ate nga mama nga yali yamuwako kasente katono kati nga akasente kali katono nnyo kati naye nga omulimu ogwaliwo okulima ku ssomero olima kuba matafaali school fees ng'olwo obikubadde era ng'obikola ddi ebyokulima kati mulakuba nti abaana ennaku zino sikiwulira nti bikyaliyo ku masomero naye nga waliwo bayitanga ba school dependents babeera ba school dependent ng'essomero lyeri bavunanyizibwako nga wajja osome naye ng'essomero lyeri kuweerera so kati olina okukola either nawulya mbala amasomero agamu bakukiza n'obanga osiimula makiraasi gonna naye n'osoma ng'osiimula oba n'olabirira ebimuli kati ffe eri twalimanga bwe tukwana amatafaali gye nasanga mba ndi ayo ku ssomero omuvubuka omu nansangayo alwa yenna sebo kati bw'amaanyi bamuyita Chris Evans Kawesi Chris Evans yeye yasomera Masoli kyali wange oyo naye se obi w'omukulu Chris Evans Kawesi Masoli batuliyo naye nansangayo yasomerako Masoli ajja ne tulima kyali wange kuva ku kyalo eriika ne basinga be Aida Ntambazi Mirembe Gladys Mirembe omumanyi bonna bwe basengawe yangamba bonna bakyali bange mukwano gwange nnyo era naye bambi buli watuuka ku radio ba TV okwogera ku music life ye anjogerako nnyo Chris Evans big up my bro sabe yali yali akola gospel at first obojjukira akola gospel nga basengabe banyuma nekikyukamu awo mu style nekikyukamu awo yo kati komaweeka nsa so nansanga eyo bambi ne tubeera nga tulima nafuka mukwano gwange nnyo nga bwe tuyimba nambuuza kubanga nze bwe nava n'okusomero jjukira nali mbeera ne Bugembe ate nga tuyimbayimba Bugembe yayimbayimbanga nga n'okusomero kati obuyimba bwange bwe najja eno highway mbotwala e Masoli
kati enfuuka serebu nnyo awo ku ssomero mbeera w'amaanyi nnyo kati police evans neebuuza ekintu okikola otya alaba goli w'amaanyi nnyo kwata naye mbuulira okola kino okola kiri kino totya abantu jangu mu maaso ne mulumu namusindika nemuga kati gwagenda okuliidinga mu Scripture Union awo oyimbe n'avaayo n'ayimba era amnyonya naga omuvubuka oyo yantaasa nnyo mu kuvaayo naye Chris Evans ye musajja yali waffiya nange nga neebuuzaako nnyo ng'era twegwako awo ku Africa Hall awo Makerere manyi yasona nange Makerere naina bwe nali ŋampira nga twegwako eyo nga ku Africa eyo so kati ngera tuba tunyumya ku byandongo akunyumizanga kati mulongo yantadde ku posta ye kati nenda kuyimba egi namanya kati gwe kyoba olina okumanya omusanga ku university ate mwe nga mwalabagana deri genda maaso ale naate awo wemulabaganira awo tulabaganira naye oba obiri nga biri obanga 13 awo 14 awo wati awo ate nga gwe tuli bakyali nga nkutegeka ene ssebuku okitegeera kati nga era nga amanyi ndi muvulu mulungi so kati oyo gwe nsanga eyo tutandika obulamu era kali nga tulima bwetyo mukama nanyamba nze nembayo nambi nemulekayo kubanga nalwala twalina n'emmere bambi gye twalyanga teyali nnungi nga headmaster bulungi naye musajja teyalina bulungi sente zitulabi zibezawo somero lijjudde ba school dependents abasasula batono mukitegeera kati nga sente zitulabira nga naffe abaana nga bambi tazina bulungi kati saaga nnyo ngambe nti yali atuyisa bubi eba yatuliisangawo nkimanyi sente zezitaliwo bulungi yakolanga ekisoboka naye kati endya teyali nnungi kati nenfunamu awo oluusi nagaananga okulya alsas nezimba nendwala nali mama yalabanga ngenda kufiirayo ku ssomero eyo nakuddukira nanziruukirira nanzijayo nantwalako kasomero eyo akalala so naye olugendo lwange olw'obulokozi lwalimu okubonaabona lwalimu ennaku lwalimu like saga ngambe nti no bwolokoka ate obonaabona bungi wabula waliwo sitaani takukira kukkiriza kwagala kufuna kino kirungi ekituufu sitaani ateekawo omuziziko ateekawo ekintu ekikulaga nti kino kyoyingiddemu kibi nnyo so kati kyengezaako kugamba abooluganda nti bw'olokoka n'ofuna challenges tezikujja mu mbeera tezikujja mu situation gy'olimu ng'ekkiriza Katonda tirojja kupya lumu Katonda akuteekako ku level nti newankubadde oli mukunyoomebwa kati naye essaawa zino bajja kutunuulira kati lwaki TV namba ez'okunsinkana lwaki kuba kitegeeza nti nalemera ku Katonda n'abaako kyankyusa kati abantu beegomba okulya olugero lwange bawagala okuwulira wagyenvudde lwaki because I think I've done it somewhere so totya kulokoka kkiriza Katonda mukama alina gyakutwala amina owulidde muganda wange tell the story to the music show yenze mpaji given Brian Kagati the gospel music apostle here we are with one of the gospel music generals this guy is great David Mugabi bobango mani gospel music irango kubende gospel music for more than 15 years he's among those useful elements those useful vessels the Lord has been using to bless his people. So David Mugabi bwe tuli naye olwaliro ku tell the story tunyumize show era bwe tukyatambula gwalaba make it a point to subscribe onto this great channel ate commenting subscribing liking byonna bikole sharing etambuza message mukama ajja kubanga akomukisa my brother my sister who is watching right now David olukakati tukulabye wali ogetinze kale oconnectinze ne Pastor Wilson Bugembe wa Pastor Wilfred bani ekyo kyakumala okujoininga worship house by then yali Light the World Church oba olwo lwali lulala andi kati bwe nva ku ssomero lino butya bwojoininga Light the World Church kati currently worship house yes bwe nzungira eyo nayo gye nzungidde ngenze mu masomero amalala
mboneddeyo natambula amasomero mangi nagendako ku ssomero bwe nava ku Masoli nagenda ku ssomero bayita Garden Groove liri awo Kitemu bwe navaawo ku Garden Groove nengenda nenkolera S5 Emityana SS Emityana SS tambudde amawanga mwana tambudde amasomero otyo Emityana SS nvaayo nasomerayo taamu emu Emityana SS Senior 5? Senior 5. Okay. That was 2004. Okay. Yeah. Kati nvaayo. Okay. Nkomawo ku Highway College Makerere. Naye ekinkomya ku Highway College Makerere nga ntambudde mu masomero kati nga mu holiday mu nnaku ziri ze nasomanga ende walala najjanga holiday waberanga services za Light the Whole Church zaberanga ku Saturday nkanisa tenatandika bulungi kati services za Saturday there is a Sunday wabatane mugenda ne mu konsule endala okay kati nga Bugembe yali apangisa ebiseera ebyo Bugembe nga si pastor nnyonnyo kiri awo naye nga yali apangisa nnyumba enankulabye nga tuyita ngaayita kati nze bwe najja omulaba kunanga tulina service wano osobola okujjanga buli wa mukaaga ne tukola ki tusaba kati nga making sure nti nebembeera ndi eyo nenda ndi ku ssomero mu kisulo mu holiday nfuba nnyo okulaba nga nzija muki mu service naye nga zibeera mu nnyumba zibeerako nga walaba nti nnyumba yalina olujja nnyumba nga self contained z'abapangisa gali maka naye nga yalina olujja ennyumba pasa Bugembe yagipangisa nga olujja lwayo lwe musabira yalina nkulabyawo so nga nzija kati natuuka eyo nemubooza nenzija kuno najja nemugana nemusumba nsobola okusulako ko wano nga nsomera ku Highway College Makerere nangamba nti nti okay tekina buzibu naye ireeta ebbaluwa ya LC ekukkiriza okubeera naffe so kati nengenda nenjifuna nentandika okubeera naye ebbaluwa ya LC ogijja wa musajja wati budde wa maama nafuna ye budde wa maama so kati nengenda nentandika okubeera naye Bugembe kati awo ave nangu Bugembe kuvaddanga musajja mugezi nnyo tomala mulete ebbaluwa ya LC okubeera naffe otyo kubanga anything can happen kituufu yali mutuufu kubanga abamu tugenda tubeera n'abantu nga tumanyi gye bava ogenda okulaba bakusibye mu kkomera olwekyo olino ate no gwe bakusibisiza lino yenno nga ye ali eyo so kati yalina kubeera nga mugezi kuva dda era musajja omugezi mwagala nnyo nange mwagala nnyo so big up pr.Wilson Bugembe sebo owebale kutuwa omukisa so nampa omukisa okubeera naye kati awolonga avudde nankulabye azze namuŋŋoona otyo azze namuŋŋoona naye ng'alina ekirooto tugenda kuba n'ekkanisa ey'amaanyi okitegeera kati awo nembeera nga nva ewaka enamuŋŋoona ngenda ku ssomero nga bwe mulimu gwange namusaba namugamba nsigenda kukola kintu kyonna nze kasa mbeera wano ngenda ku ssomero nenkomawo neneebaka kiki kyokka otegeera ezisayina muyimbi nze ensonga eyandeeta wa Bugembe kwali kubeerawo bwe mala senior 6 nveewo otegeera era eddobo likuloba litya okusigalawo anti kati waka mu maka ge mwalimu etteeka olina okubeera mu kwaya oba mu buweereza bwonna kuba ekkanisa etandika talina abantu etteeka nga liri mu nju wali olina bw'oba obeera wano olina okubaako nekyokola mu buweereza naye ate nze nali siri muyimbi era nga bakimanyi simanyi kuyimba bwe nava eyo nayona gye nazungira najjanga atamanyi nnyo kuyimba kati nzijukira nali ntudde mu ntebe emu nga Bugembe atudde wano nga kwaya eri mu kuyimba siri mukwaya bakimanyi siri mukwaya ntandikawo okuwuunawuunama ngeme nankuliza bwati nga genda ojoyininga ekwaya nemugamba nze munayo biki genda ojoyininga ekwaya ne bannu bali eri ngamba wayi
waliwo omuvubuka we bamitanga Deo twabeeranga naye Deo Katongo ali mu America kati big up to you but Deo Katongo big up to my brother nangamba kati Deo yabadde ayimba bass negwe kati ngenda kuyigiriza bass nanda nako kunjigiriza bass mpulira Deo namuja ku bass kwa Deo bass yayimba nga yalimu oluto lungi ya kuzizika kali nanja Deo ku bass na nteka ku bass okay nanda okuyimba nga nyimba bass mu nyimba za kwaya sebo nga mvuvumira na ntendeka bambi nanfubako nnyo okunjigiriza bass nenjiyiga kati awo nenda awo nyingira kwaya sokoleke nawe osobola okuyigiriza omuntu okuyimba bass oba wabeerabira kati sikiwanti omuntu osobola okumuyigiriza okuyimba bass wabula owulira tooni ye nga yenga omuntu omugaa kati kola bwoti kyoyimbye ekyo kikola kiyimbe bwoti nina omwana gwe nakigamba bamuyita Damasco Sesanga Damasco mumanya nakola concert mumanyi kabulaza big up Damasco kali wange Damasco naye yali agivuvumiramu namugaa kati kola bwoti naye najiyimba sebo ayinawe yajiyimbira najinyimisa abantu bamufuwa ne kuseta ngati yampa sebo Damasco ekiweebwayo tuwalipotinga ku yapi story kinaye so like bwato naye bwe yankwata nga bwalaba nakwata Damasco naye bwato bwe yankwata nanga nti kola bwoti so sebo no fitting mo kwaya kati awo nenjoyininga kwaya abadde atayita muyimbi nofuko muyimbi abadde atayita muyimbi nenfuko muyimbi naye nga wa kwaya okay so kati nengenda nga I'm upgrading my music ngenda nyimba mu kwaya kati so mbu yali alonda abali bagenda okuyimba album ye gye bayitanga ebintu bya Mukama bibuzaabuza erimu ebintu bya Mukama bino nabyo bibuzaabuza yali mu Samson yakuba abalabi ezo nyimbo bozimanga anselectinga Samsoni yakuba balabire mu nsi yonna ebiseera enyimba ezo ng'ozimbanga musumba Bugembe anti kati wulira bwetu bwatutwala singa oba owulira album ya wandibadde mufumu ne yero azasooka saazirimu saazirimu naye ono bibuzaabuza nezaddako bwe twali nga tukola rehearsals nina akantu kenateeka kenayingiza kenatandika mu music wa musumba oba owulya harmonies ezo obuntu bwayongeranga mu bugundi nze nkatandika bwayimba nga nze nkagattako naga kanyumye yongeramu osegera kanyumye era kyovolaba bwoba owuliriza bibuzaabuza bwoba owuliriza wandibadde mufu ne albamu ya yero tebirimu kati albamu y'omuvubuka ali yakola ne Makerere Highway abaana abo wagirimu group eyo wagiriko eyimba omuvubuka tuli ku muvubuka kati eyo Katondo omuvubuka kati eyo eri ku yero sigirimu ali ku yero ali ku yero omuvubuka amanyo yegetakiriza songosano ali ku album ya yero Salimu ali ku yero Salimu ne wandibadde mufu Salimu so kati otandikira kubibuzaabuza Samsoni mu bibuzaabuza kwaliwa Samsoni yakuba balabire mwalimu Yobu yali musajja wa kitiibwa mulimu hamwe bombi mulimu hamwe zonna zowulira zonna nze nzitandika ku ki gwe bakubbako kagaali bote n'olekoko mekikate kyonna n'olyoka otuswaza abalokole twasala dda igokuwumula obuntu obwo nze mbutandika mu rehearsal wow kavaibu ako tena kati kakyampoomera kati ezo obuntu obwo nze mbutandika kati bwe twatuka mu studio n'abukola otegeera naye nga nze mbukoze zembuyiyiza otegeera so music atandikirawo mukubakinga Pastor Bugembe nteekamu obwo obuntu right now kati akyabukola kati akyabukola so kati kyekirala kyebyo ebyo ndoza music wange obadde obuuza ku ki
mbadde mbuuza ddi otandika joininga ministry ya worship house then wamu n'okutandika okuyimba kati ntandikirawo okuyimba worship house Light the World Church ogijoiningira wali mu nnyumba oba obeera wano olina okubeera ng'olina kyokola ekigatta ku ministry naye nekyo yabakola bulungi kuba mwali mujja vaawo nga temufunyeemu kubanga waliwo omwana omu ye yali tabirimu era yakomekeza abivuddemu tokiraba so kati nga munabeera mu maka nga mwe musaba nga waliwo atasaba temumugamba kuyiga kusaba waliwo abamu abatabyagala nga newankubadde kale ffenna yatukuza bwe tutyo naye abamu era baali tebabyagala kubanga omwana era tuyinza mukaka kumwagaza ki naye ate nze olwere nali nkyagala malina okwagala nakukubaawo waliwasoboka mumajana kasita kyagala so nze nakyagala nenkijoininga up to now sigwanga siremererwanga nti oba nvudde mukulooka wabeerawo kale challenges eziba zijja n'owulira nga bakatonda tali naawe naye tekikugaananga otambula mu maaso so kati music wange kati nzaawo ntandika nakubakinga otandika nakubakinga music awo mutandikirawo nkulabako awo maaso awo ng'odropinze vibe gye wakola ne Gene Peace erina bwetandika bwemala neetaba timbe mukolasi oluyimba olwo lwakola ne Gene Peace baluyita nawumula omwoyo gwange gwateeka kolo lwenasembeza Yesu olimba kati akantu ako kanyumiranga nga bwemba mukyali mu intro wano muba mumbowa kale byali birungi naye nga waliwo embeera nga njala kunyumirwa bunyumirwa nga mba njala kakola saako omwoyo gwange gwateeka nenziramu amaanyi nawumula omwoyo gwange gwateeka kolo lwenasembeza Yesu David kiri kino kirudde ng'okikuba oluyimba lwali lwa Gene Peace nze na featuring kubanga nze nali sinatandika ku recordinga nyimba by then nali sinaba kutandika nali mani yali kolabo yamwe kali yali collabo tugambe nti yali was a collabo but it was era ne collabo iberako n'omuntu owning ba collabo naye ate wakola ne pr.Wilson Bugembe nti niwogolwane kati olwo ndukola 2 meka 2010 nga gwako 2011 naye waliwo akayimba ke nali natandika nako mu 2010 bayita batya wayitanga kambe naawe mukama kasitoli nange ebirala ne bwe bigenda kasitoli nange tekimala nakusaaka kola video naye nga nako gyekali kati ntandika okuyimba music wange mu 2010 ebyaddala 2009 enkubira oluyimba kasitoli nange yes naye ngebbanga David nakusooka ku kiri kino kiyingira ng'ate gondaga nti wakirimu okuva eri emabega ennyo andi kati nze ekyanfuula ow'amaanyi ennyo nabeeranga nnyo ne pastor mpozi nakyo kubanga abantu yajjanga ku show za pastor Bugembe nandaba aka omwana oyo ayimba nekwe mulandi olina akantu kwayimba ne pastor Bugembe okajjukirako akayimbako kajjukira sijjukira akayimba naye mwayimba ekintu kyali live nga kinyuma okuwulira kati nze music already nze okukola owange music ntandika 2009 naye okuyimba nali natandika ne pastor nyimba nyo ne pastor like abantu basingira ddala okunja buli kintu yakolanga wali nga nkikola collaboration eyo ku stage yali amaanyi nnyo so that's how I started nenze wange music my own music 2009 wow bili mwenda ndaba ng'okumpi ennyo Devi kuba bili mwenda wezati nali mpandikidde abayimbi bange ennyimba nnyingi ate nekyala twagendanga mu bitundu bwe bampitanga oluusi nagenda twagenda netuyimba nimbala nawumula olwo nene mukwano gwange omulaba bamuyita Herbert Heritage akuba nti ye ebyokuyimba biva sokoleke
Habati yone yayimbanga edda nga Pastor Bugembe ava kumegerwa Habati Mugerwa waliwo Habati oyo mwana yadde wa Habati Mugerwa Habati Mugerwa gyali eyo yabivaamu ebyokuyimba naye nga weereza yangamba okuyimba nja kuddamu naye alina emirimu mirala gyakola emirimu gye gyasinga okumujjaku naye nga weereza katono nnyo kale aweereza mu ministries nga yeza kuba alina ministries ezirabirira abaana nabiki byaddamu ebyo naye nga ate bumusanga nga yakola ekibodde avuga emmotoka nsitufu omwana to buyadda ku ebyo yakola ki kyakwatayo nadda kino ekikwatayo music n'amukiriza naye bukasera mugamba nti ganange komawo music okole ki kubanga oyimba bulungi naye story yange y'okuyimba mpanvu naye kyasinga okunsparkinga ennyo nnyo okuyimba ekyanteekamu newankubadde nali maze okulayimba kambe naawo nayingira mu mpaka ezimu oli empaka z'okuyimba mu 2010 ezaali luddawa ezategekebwa Mariam Ndagire mmanyi Mariam Ndagire empaka ezo zaaliko Mariam Ndagire bazitanga kati empaka ezo zezasinga okusitula music wange otegeera kati musitula zitya oli atabimanya kati bwe nayingira newankubadde nali mbanga Pastor Bugembe naye nali sekiririzamu nesobola okuyimba nina akayimba kamu kambe naawe nyawo naye bampita ku show nyimba kamu otegeera so bebampita muki abazungu ebantwalayo mwezi empaka wala abazungu abali wala abazungu bajja zali mpozi kuba tivale zali ku National Theatre zali ku National Theatre kati abazungu bali bagenze okulaba bintu byabwe twali nabo abazungu balina abazungu abali bazze ku church nga bagala okuyamba n'abaana biki kwa Pastor Bugembe buweza bamane bukula enansana bamane bukula ne mutandika okufunako ku bazungu abayimirira nabo kati ku bazungu abamwe abali bazze bakola omusuubuzi nawa muzimbise kinoomu toddamu kubuna kibuga ng'onoonya ebikozesebwa mu kusiba amazzi nga Sheng Victor Plumbing Enterprise weetuli Sheng Victor Plumbing Enterprises tulina water gutters, facer boards, hose ne PVC pipes wamu ne fitting waabyo mu bungi bwonna bwe weetaaga tusangibwa e Kawaala Katoogo Zone ne ku Hardware Plaza mu maaso g'omuzikiti gw'Abayindi essimu noti 787 42 75 63 ne noti 756 noti M55 Sheng Victor Plumbing Enterprise bwe tukuweereza n'osiima y'essanyu lyaffe bagamba ndekatu balina akaana kaabwe nga kali zina bale danso kati nebaga kagendeka naye n'akaana ako bakapikinga mu baana ba Pastor Bugembe kati akaana ako bekazi nanga bale nebaga tugende ku National Theatre tulabe Jessica nga azina bale kati Jessica bwe yagenda muzungu mamita Sheng nangamba nalabako poster manyi ku poster obera ku National Theatre obera bungi nnyo kabyalaba kuliko next Uganda music icon winner takes 5 million muzungu nanga nampita naga Mugabi you already sing can you come and join this contest so kana ngamba okay I will try manya abazungu bakuwa yes ziba nyingi nyao yes ala boy nengenda nansasulira engoye zinayambala na mpabuli kimu kyonna ngamba kikyo yagala transport on that same day no so on that same day manga balwawo bagiranga eri maaso kati nengendayo nenda ne batuwandika abayimbi abagenda okuyimba ku National Theatre But vale wa Mariam Ndagire gitwakoleranga registration nenga tugenda kuyimbira ku National Theatre nenga but vale gitwakolera registering ku office tugenda registeringa nemubuza nambuza tibataga ki nemagamba betaaga omutwalo bagwali gumu bagwali omutwalo gumu so ne tufuna omutwalo ogwo gumu muzungu yagompa ne transport namumpa nengenda
Okay. Ningenda mu contest. Contest ezo zasinga zanneeraliikiriza nnyo kuba abaana baali bangi nnyo. Okay. So nti story eyo ey'okuyimba nti bwe banyingiza mu mpaka za music icon round esooka round esooka nze nasemba omusajja otyo ngoyinza ogamba nti akaguwa kasalira ku nze kate naawe olugende okuba bino ebyali gyebagamba abataano oba abana bebasalako gwe bakomako nze gwe bakomako ne baddayo ne bagenda otyo kati ogwaddako neefubako ogwaddako nga bakuba nyimba ziri different osooka oluddako live you sing live kati ekirungi kyange nti nali ntendekeddwa ne musumba jjukira nkuba bishoze biki kati bino nga bisinga nabimanya osegeera kati ntuuka okuyimba wali bampa mpita baali baagala abantu 48 oba wasooka baali baagala abantu 48 babaana baali bangi bati nga round esooka baagala abantu 48 round eyokubiri nga baagala abantu 30 otyo ogwaddako nempita mu 40 48 nembayitako n'aba3 nembayitako kati ogwaddako ne baga nti baagala 10 otyo ku 10 nempitako ng'omusajja yali asaliddwako wali 10 nempitako kati 10 tugenda ku National Theatre awo kyali ne batugenda tuyita abantu bangi nga muri 10 mwebe nyine babagana namwe mukunge bita abantu bajje biki kati then nemane nkola ki ne mpita abantu kali nayita batono nnyo kuba nali simanyi ngenda kuwangula ne mpita batono nnyo naye nayita ne bana abazungu abanteka mu sente ne bagamba bajje bannange ne banangira ng'omuwanguzi Polo amanga the 10 gwe yasinga amanga the 10 mpulira taata so milioni 5 tuzifuna milioni 5 kwaliko kale milioni bali baze okumpaako nga 2 then nokunsasulira video zange nenyimba zange bansasulirako VDM then nenyimba endala okulikodinga enyimba endala nga zenkana ki album ebiseera zali zenkana album nga studio bweri bagita kasiwukira oba omumanyi kasiwukira nali njiwulira nga yali amaanyi fact saagimanya naye nagiwulira kati nze nalikodingako mu kasiwukira nga tennava kuvaawo ng'oli w'amaanyi wakasiwukira kasiwukira abe bana bagulanga album z'abayimbi bw'omala recording album bagigula kati album tebagigula wabula banshootingira video baba akasiwukira no Mariam Dagire ne Trends Pictures yagishootinga ebiseera ebyo Kim XP yali nnyonnyo munne wa Mariam Dagire so nashootinga video yange eyoluyimba lebayita nze ndi wokulwani kati lwaki ndese story eyo because oluyimba ndi wokulwani luva mu gundizaani project ya gundi oli Mariam Dagire kati mu kuyiya oluyimba olwo nagenda ewa Masumba Bugembe nimuganyambako kubanga bampadde ofa biki kana nyambako mu kuwandiika nga kino kiteeke wano wali biki then ngenda nenkola ki recording oluyimba so that's how I started music wange watandika oluyimba lotandika nga gwe very first single joyingira ne collabo wale wayingira ne collabo ani kati kwa yali collabo lwanyi menyenye ne lutaba Musumba akola ki anteramu ebigambo sesijja kubba nedambikanye kitegedde kadeni waliwo endala awo zenadamu nenkola akwande saazifaako nnyo nti zitekemu amaanyi omanyi nga bwolabe osobola kuzaala abaana bangi naye abamu ne babeera ab'omugasa abalala ne batabeera newankubadde abalala basobola okubeera bonna basobola okubeera naye waliwo abamu abagaana so kati n'ennyimba twazikola ezimu ne zigaana okufuuka ez'amaanyi ne zibeera nkitegeera kati mu nnyimba ziwali oyimbye gwe oluyimba ki olwakyasinza okunyumira gwe nga gwe muga nti mu nnyimba zange zonna oluyimba luno bana ennyimba zange nzaagala zonna nzaagala naye waliwo oluyimba lwenjagala ennyo baluyita tovanga ku Yesu
tovanga ku Yesu twema kapera katovanga ku Yesu sinalokola video tovanga ku Yesu mwana wange tovanga ku Yesu bentunuulira amabanja gamponyeza nentunuulira entalo zamponyeza bentunuulira nebyange byonna sivenga ku Yesu onyumya oyimba nyumya nyimbiramu Pozi walo nulale baita mpite mwani nawulidde abuuza mpite mwani kiyimba manyi ekyo mpite mwani negamba kale baneze nga bagamba ayite mukagaati mpite mwani is also my favorite song nawe manyi mpite mwani then olina oluyimba lwasumulula juzi awo lwe bayita lulimu obwana Rupia walls Jericho walls go down we go down Rupia release mwaka guno release mwaka guno okay tugenda ku shooting a video next week segeza ye current tune yo it's now the current tune kubanga twakola olimba baita gwa amaanyi nerutuuka buli wamuntu ni mwana likyali wange otume gwa amaanyi concert nze nali MC we mukono ojjukira njijjukira naye ate tugenda kuddamu tukole concert endala kubanga ebiseera ebyo ensi yalinga ezibiriza otegera so tugenda kuddamu tulukolere concert amaanyi wetuli next year in March. Amina. I'm hoping next year in March banga mbadde njagala era Kingdom Media ebyenjawulo njagala ziyimiremu nange amina bajja kuyimirira naawe njagala ziyimiremu nange because banga nina ekirooto byonna mbyogedde nyinza okumaliza nga emute mbimbuuziza naye nga n'ekirooto ekyokuyamba abakadde era tugenda tuuka waawo naye oluyimba luno kabona mawanga gwamaanyi ani yakola production oluyimba oluyimba olwo nga teruva ku mulembe kati ntanyo gamba abayimbi mwemba muyimba ennyimba muyimba ennyimba ezigenda okusigalawo okay mpulira abaana bakola ennyimba nga bagenda kulukolako ku ssaawa eyo enkyalu batame bobogamu music bamuyita so kati essaawa eyo luba lukola lukola essaawa eyo lukola olw'embeera nebbugumu eririwo naye luvugira mu kaseera katono nnyo ekinene nnyo luyinza kukola mwaka oyinza okikiriza nti gwe amaanyi namukola 2016 oluyimba luliko emyaka gyalonga 6 kati niwe kimanyi nti maanyi ani yakuba ebivuga ebyo omwana bamuyita Brand Beats kyali wange Brand Beats ate big up to my brother Brian Beats ate nga Brand Beats munaluweero ate nga Brand Beats bisero yali yakaveeruweero esero yali yakaveeruweero era yambya n'okunnona kugenda ku studio ye actually Gwamaanyi is his first hit mu studio okutandika era naye atandikira awo abayimbi bawuliriza Gwamaanyi ne batandika okunoonya Brand Beats. That's how he became a star now. Kituufu yali akakubira oluyimba olwo namunoonyako ne muwa omukyala gwe nawandiikira oluyimba bamuyita mukyala Nalongo Robina Kasitamo. Kasitamo mumanyi Robina yali ku worship house ng'ali mu baana n'afumbirwa eno omwami Kasitama kati namuwandiikira oluyimba ne tugenda kati bwe nanoonya producer yali aliwo ebiseera ebyo yali alina touch naye njagala nalaba Brand Beats ne mu oluyimba n'alumukubira baluyita ebiro bijja ebiro bijja Mukama agenda kukusesoseke linda yali nga talina muganda bulungi mukyala wa Saidi wali eri waffe fort awo bambi so Brand Beats bwakola Gwamaanyi it becomes a hit luzitowa nnyo n'abayimbi b'ensi baluwuliza ekituufu actually omu kuba bayimbi b'ensi abasinga odduwaga nnyo amitanga Little Boss okay yalwagala nnyo n'abuuza producer ati yakoze oluyimba n'amunoonya bamuwadde emirimu Brand Beats ebintu abikoze era abikuba
Rane Brian mukama ayongera okukozesa mwana gwe tusigale nga tubatwalira wano ni yakola oluyimba nenufuka ensonga actually bwe nayiyo oluyimba olwo Musumba Bugembe yajja mu studio okuteekamu ebigambo byeyateekamu bwe nayinja oli Musumba Bugembe yajja mu studio yalina ebbanja nga enyumba yo bali bagitwala era nasinga enyumba ye ku church kate nga enyumba bagitwala sente ziganya okulabika kati bwe yawuli olimba party negamba waliwo embeera lwekunyiga n'owulira ngugwawo amabanja gatabuse ge n'owulira buli ali wano mukono gwe gumusisinkane ezo endwadde zitawona mukono gwa nagenda okulaba mu studio afukamidde ku ttaka nagamba mukama nsaba muzika nagamba ndeka nteekemu koka party bwe yagamba nemuleka nateekamu njagala okutegeeza Musumba yakabira mu studio amazima limba lwaliko ekisa lwaliko ekisa nekati lukyali n'ebigambo byennyini era obiwuliranga biwonyezaawo ntera ogamba bayimbi nti sing a song that will stay nti nibona oba okubya endala actually ndoza mu baana katugambe mu Buganda buno bandeza ne tribes endala bwazaalanga abaana abangi n'ozaala abawala bokka bakubuuzanga ye tokubyeyo mulenzi tuzaddeyo ko mulenzi bakube otegere tuzaddeyo omwana omulenzi edda yalinga nsonga otegera bwetubanga tuzeeyo mu byedda nti bw'ozaala ng'ozadde bawala bokka abantu bakwewuunya tozaddeyo ku mwana mulenzi n'olwaleero so kati nti mu nnyimba zo zonna wabeeyo kolimba olulenzi olulireetera generations ezirijja okukujjukira nti koleyo kolimba nti olulimba lulenzi kati gwamaani ozimu ku nnyimba ennenzi si ensajja wabula ennenzi nti dubeerawo tugenda kusika okubanga omulenzi bamutunamu ebintu binyo bamutamu okusika bamutunuliramu bamulabanga wawaka otegeera balaba ekifaananyi kyo nga kisigaddewo so kati n'ennyimba ezimu tuzikola naye nga zigenda kuvaawo kubanga omwana omuwala w'omuzaala akulekawo ekituufu n'agenda n'afumbira n'ennyimba ezimu bwe tuziyimba zivaawo nezigenda nobanga tokyaluwulirako yadde otegeera naye ate nga naye wali oluyimba olaba ng'oyimbye lw'amaanyi naye munaye nga lugenze kati abaana abayimbi abasinga tuyimba ennyimba nga nkazi zivaawo nga zakugenda oba oyagala oba toyagala nekinashiwanga bwoba oyimba yimba yo oluyimba nga lulenzi nti benebanakuba kati nze every time buli wengera buli wantu nesimba gw'amaanyi nonyimba gw'amaanyi olaba nga ekyuka that's why I need to make another concert. Wow. Ne oyina n'oluyimba ono Jericho walls are broken. Go down. Jericho walls will go down. Jericho walls will go down. It's a new song. Olwo nalwo sebo lugenda kubikola maanyi. Lugenda kubikola olw'ensonga nti ndatunulidde fan base ya wano n'ey'ebweru. Abanigeria batusingidde wano bakubye nnyo ennyimba ennyimba ezirimu olulimi olwabwe nayimba mnolana gakineekeo naye ng'ayimbye luzungu otegeera kati olimba ne lucrossinga naffe nono mu Uganda nerukolaki netulwagala naye ate ffe ezaffe wano tuyimbye oluganda yes bulungi naye ate tezicrossinze kale kyo nnyinza okyogerako tezicrossinze kubanga lyrically kiba tezategekebwa ku crossinga. Omanyize, I normally tell artists nti music is a language itself. Music itself is a language. Fedda we twawulira ng'ennyimba z'abayimbi b'otamanyi na kumanya naye ng'ebigambo byayimba tobimanyi na kye bitegeeza. Mu South Africa. Kati waliwo ekimba nze nakivunulanga bwenjedda kikuba amafunfugu ayiyoyo mulengere embaata
dana kaleregera ayimba bilala nezo lokuba nti music is a language kati I've got it into my language so kati ndimo translating nga bisi bimanyi naye olwa rhythm ne flow ya omuyimbi oli ebigambo bino kati ntaddemu ebyange byemmanyi mu lulimi oluki olwange era oluyimba n'enduyimba katolengera Jericho walls will go down kale kyoluzungu kiyinza oddutunda ne bwe lwali badde mu lulimi lwayitunza olw'ensonga nti waliwo the African beat African vibe kate ffe abafirika twerabira nnyo nti oli omuzungu kyakwetaagamu kyekisibuka ewammwe kuba toyinza kukuba kyabwe kikuba n'okimatiza n'okimukubira nga bwe bakikuba era okuba ekyabe n'agamba kyabuzeemu kano kyabuzeemu kale kyakoze kate bw'oleeta ekyammwe omusurprisinga so kati eno vibe sijja kulimba yo maanyi tuligifunira olunaku ne tugikolako analysis naye nze simanyi era nagambye olwagitunulidde ne ŋŋamba wayi kanonye ku muganda wange tomanya it is a new song lugenda kuba lulungi nnyo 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 kubanga lulimu ebigambo ebiri very powerful lulimu ebigambo ebiri very powerful nti lulimu essaala Cancer down, Wavu down, Obubi down, Pupanks are down, Dogo down, Jericho walls will go down. Jericho ogamba abantu nti bannange ebisenge bya Yeriko bigenda kugwa. Bane mani. Audio production one. Production ze siva kati brand beats era yalukoze. Segeza swana kuba ekyo. Byonna bikola. Sebo ngenda kwongera project endala. Ate kulomaka ngenda kuwa projects nyingi. Bakaringa smulula so mumbere fanagana ko bwetyo tweyanza David abannafu abatulaba mwebale nnyo abaliko online Church News TV Uganda abasubscribinze abakommentinze abalikinze amwebale nnyo mwebale ddala sharinga commenting byonna bikole mukama ajja kukuwa omukisa anekirala twahitinze target y'abannafu aba YouTube the target of 1000 subscribers twagikubye juzi bayisemu naye nga twayiseewo beetaaga gwata na subscribe nga nekitegeza bingi bitukyalina okuwangula bingi bitukyalina okutuukako target twagikubye even the 4000 watch hours twaziyisizaamu mukama katonda bampeera omukisa mwenna tiimu bwe tutambudde awamu ku Church News TV Uganda okukikuba okutuuka ku level eno so bingi bitukyayinza okutuukako nga tukyali wamu amaanyi go tugeetaaga sharings comments n'ebirala bingi nnyo sigala ng'okikwasaganya bwotyo naye nga mwebale nnyo mwebale ddala kyenyinza okugamba ndoza nniza okwebaza kwange nyinza owulira nga tekumala naye nsaba nti mukama abampeera omukisa abakole bulungi so David Jericho walls tumumaze oyina some years back nakulaba nga oyina ekintu kyotandiseewaawo mu kusaagirira ngenda okulaba ekintu kifuuse ensonga ogenza owadde abantu omukisa video camera mukulaba mu video ogenzeeyo mbyalo eyo mbyalo otuuka ku bakadde obawa omukisa Jajja Care Foundation Jajja Care Foundation eyo wava ku kyokugitandika Jajja Care Foundation oyinayo jjajja wakuloola n'abakadde boolaba balina challenges ng'abantu tebatera kuddukira nnyo bakadde ensonga ziringa bbiri nabagambye nti no jjajja wange yali ayagala nyonya abantu ngera ku kyalo mita yaaya ate yatukuza kubanga twabanga ni Kampala olunsi ne mukyalo eyo twabeeranga nga olaba nga atwagala nnyo nga tufaako nnyo nga ngalaba alina omukwano mungi nnyo eri abaana so kyokka ate bwe tukula bajjajja ate betusooka okwerabira ekyo kyekisinga okukwata ennaku nti bajjajja tuba kasuse ne organization zonna ezijja ziyambye bakyala bavubuka bataata ne bajjajja beerabiddwa nnyo bataata ne bajjajja beerabiddwa actually katugambe omwana omulenzi bwavubuka okuyambibwa kwekuba kutono nnyo kyokukibola abaana abavubuka bononese nnyo ne batayamba ne tudda kubawala kati bajjajja nze nayingira mu basekita y'abajjajja bafa bubi nasanga nga yazaala abaana be tolina omu yamujjukira jjajja kiki abaana nga batuntuza nnyo ne bamwetamu jase ebiseera ebisinga abaana bwe batuka ekiseera ne nga bali nnyo bize nosina kubeera bize nga bali wala nnyo nabo oba nga babeetamiddwa bwetamu bamukoowa abamu bakoowa bajjajja baabwe nga tebabaagala nga bamaama baabwe nga tebabaagala
abaana ne bakyawa ba mama baabwe omwana akyawa taata we n'akyawa gundi oba olunsi kale n'ekirala ng'ojjewo n'obukyayi waliwo ne kino nti naye yamuzaala naye obulamu tebusi bulungi naye mu bulamu bwe amazima gali nti naye yali yagadde okuba oliawo okumuyamba naye ngaembeera temuganya kati okugeza kati atuuke mu kibuga embeera nemukalubirira kati okugeza nze bwe nali ntandika okuweereza okuyamba bajjajjaawe nasanga jjajja ng'alina eggombe eyo egomba side z'eggombe eyo nasanga jjajja ng'alina abaana 15 naye baana be bazzukulu be naye nga 15 naye nga 15 abaana babamusuulira abaana be bwazaala abaana be ne bagenda mu kibuga bazaala n'abazzukulu ne bazaala ategeera kati abaana babazzukulu be nabo ne baba mukasugira kati omwana ono oluusi aba talina bulungi ssente ziyamba jjajjaawe kyokka yafuna olubuto mu kibuga e Kampala nkiraba n'akyuka n'addayo kati n'agamba kankwate omwana ono omutwale mu kyalo kubanga jjajja alina tisiti alima alina kamere mu nnimiro nze nja kukola muweereze kasente naye maama amabanja ga renti amasanyalaze nabiki biki nebimemesa okuweereza sente mu kyalo kati abaana ne bakonzibireyo ne bakola ki ne babona ate jjukira jjajja wa myaka 7 omutadde omwana w'emyaka 5 kati oli aba atuntuza munne buli omu aba atuntuza munne kituufu ekyabantu kye batamanyi obufunze bajjajja bakutuka nnyo akutuka n'abaana be n'akutuka n'abazzukulu ne bazaala ne babasuulira abaana kwegamba n'abeerawo nga tayambiddwa so kati nze nenvayo neŋŋamba nti ebigenda okubamenya kandigezeeko kubikolako bw'aba talina ngoye kamuwe bw'aba talina mazzi katuzimbe borehole borehole mugizimbira buli maka oba mu society mugiteeka okumpimpi wano we bakuŋŋaanye we bali wano ndugana kati mu plani yaffe twagala nti buli tetunakola bisinga naye mu plani yaffe twagala nti tubatadde borehole awo endala tesukka mayiro namba ogenda okufuna endala otegera bwe tutyo kyetwagala ekyo okukola kikostinga sente meka okuzimba borehole bw'oba okozesa bino biroole ebisima ebidrilling ewala ekyetagisa miliyoni 30 buli bowa miliyoni 30 bwegati then bw'oba okozesa bano bamukono lwakuba nti bamukono obuzize balina buli webuti tebakoma kumpi kati zezenzizi zosanga nga borehole yakala tekyalimu mazzi okyegera kubanga bakoma wano bwe balaba amazzi ne bakoma kati awantu awatukikisa ne wakala nosanga borehole ngeri awo nenga teri mu mazzi nebakuba batya naye basunda batya nga tegajja bakoma ku mukono bakozesa bamukono naye bano abadrillinga bano batuuka eddala eri ekyuma kituuka eddala eri mu mazzi era kizibonyonyo borehole eyo okugwamu amazzi gabanga mu meters nga mmeka oba emitwalo ng'emeka wansi simanyi bulungi nnyo naye nga gali sijja kuli oba 10 wafuuti 10 nja kubuuliriza naye waliwo gali eri agaddala ebintu bisemya ddala eri kubanga ebeera ddala soosi y'amazzi nosanga mu kitundu nga mwegali naye ekyo kyetagisa miliyoni 30 kyetera weetaaga obugabirizi weetaaga n'emikwano emirala okwegattako mission eyo okutuukira twagala nti abantu babeerenga bafuna amazzi mu byalo kubanga national water tajja kutuuka buli wantu otegeera kale eyinza otuuka mu bantu gye bujja mu maaso naye essaawa zino teyinza obutatuuka so twagala bwe tuba nga tusimya amazzi nga tukozesa ebintu ebyuma nga tubisima tuyamba singa tufuna obugabirizi simanyi oba gavumenti abe netuyambako abantu bonna tubeere nga tubayamba kati amazzi engoye ennaku zino emmere ebadde ebuze nga ne mu byalo mubayagga mu byalo bagamba evaayo nejjeena ate mu kibuga otegeera kati nga n'okubawa emmere
mujigaba tujigaba nakulaba tugabya ddala emmere bawa ebyokulya bawa sukaali naba sabbuuni ki kati emifaliso kubanga twasanga obuzibu mu byalo ebyo jajja basula ku bideeya nasulako ku kideeya mukyalo nze kibalaba embeera y'ekyalo njita manyi lwaki nyamba nyo ab'omukyalo okusinga ab'omukibuga nabayingiramu ku katono nsobola okuyamba ab'omukibuga naye ab'omukyalo nakulya mukyalo so kati ab'omukyalo abo bannuma nnyo kubanga taata jajja asula ku kideeya nammwe abaana n'abakola ekideeya nga kirimu ebisubi badira essubi bagenda ne balifuna eyo ne baliteeka mu kideeya ne mwebakamu ng'omufaliso oyingira munda mu kideeya nedda webaka kuli kungulu webaka kuli kungulu so kikyaliyo oba kyali kyaddako byaddako bali balina kakati kikyaliyo nti no nekati gyebiri wabula kati nze kyenasazeewo okukola nga keyafu jajja tuwaayo emifaliso tusanga jajja netumuwa omufaliso waliwo jajja omuge twawa omufaliso katumanyi tuwadde jajja naye ate ng'alina abazzukulu neduddayo ogwokubiri ntomusanga ate omufaliso yagwa abaana ate naddayo yazeeyo ku ssubi ye mugumuka alabye bingi ate netukakatakata okumuwa ate ki omufaliso omulala so kati ye mission gye tuliko abantu tusaba nnyo abantu bambi okuyimirira naffe bonna bambi babuulire nabatebe bakituukako bategeeze buli atulaba kuyimirira n'abantu b'omukyalo bambi muyimirire naffe kituyitibwa Care for Jajja Foundation osobola ogenda ku Facebook page yaffe nogirayikinga nosharinga noba nonoonya Mugabi David Mugabi David ku Facebook ojja kundaba social media platforms ezisinga kwendi bunonya Mugabi David ojja kulaba ebintu byetuko YouTube yaffe era Mugabi David ojja kugiraba nga ku YouTube ojja kuba ennyimba zaffe za Mugabi David ng'omuyimbi ne post z'abakadde gyemba ngenze era mbita ku page yange eyo yemu ya Mugabi David so bambi mwandi badde mukola ki muyitayoko ne mutulaba ne mutimirira mulabye okiroto kinene nnyo twagala okwambaza abantu abo twagala okubasimira enzizi twagala okubeera nga buli mwaka at least tubaako ekintu kye tubakolera twagala okugenda mu districts ez'enjawulo twagala okukola actually vision yange eri bweti health wajuzi nakola medical camp najiraba netukola ngamba omusajja ekintu kino kisaddemu amaanyi saidizeewa kibogaboga kyankwanza anti nga tunaddayo ekeyo mukyalo ewamama affe gye nakulira baate bantu bali bubi nnyo nembaga nti netuba twali abasawo era bajjanja bakusu health tugifaako nnyo era mufikya tutagala teekayo neddwaliro health tugifaako tufaako spiritually era tubuulira enjiri tubuulira enjiri era tusuubira okuzimbayo nekkanisa otyo nga nagisumba Pastor Mugabi tujjafuna kubanga bwetuba tugenda mu bifo ebyenjawulo bwetuba tugenda mu bifo ebyenjawulo tuba tetusobola ate kubeera nosumba awantu wamu then tufaayo n'okukintisibwa ne education kubanga bano abazzukulu b'abakadde bano bambi abamu tebasoma babeera ku luzzi babeera ku ki babeera mu tawuni kulunda nte kulima na biki soka tufaayo nnyo okulaba nti twagala n'abaana abo bakole ki basome so health spiritual and education so kati nebino ebyokubambaza biki ebyo nabyo bijja kunywa so kati twagala okubeera nga tuyimirira nabo era bambi gye tukozeeko mugende mukirabe ku Facebook nagendako Karamoja nengendako Egomba nengendako ekyankwanzi gyensiiba eyo nnyonnyo nengendako Empigi mundu omwo nengendako Egomba namazeeyo nengendako Eruuka mu Basoga so kati saagala genda mu bifo bingi twagala tugende mu kifo kimu tukikole impact then tuveewo tugende ewalala naye bebino ebifo bimbadde nga nti nga Care for Jajja byali egenzemu nkola outreach ez'enjawulo so twagala bwe mutuwa ku ssente zammwe muyirira naffe munneesige tuli registered
temutya kutuwa sente tuli fully registered musobola okujja ne mutusisinkana nze mbeera nnyo Nansa na worship house anjagala nkubira bukubizi simu ampaji brand agiina mwami Kagati abulire erinnya lyaffe eryedda tebalimanyi mwami Kagati alina enamba yange musobola okconnectinga naffe ne muyimiriramu naffe ne careful jajja kubanga buweereza bw'amaanyi tugeeza Katonda nti agenda kutwala wala twagala okuzima enzizi muri kitundu twagala okuzima amalwaliro twagala n'okuzimba amasomero. Wow. Amina muwulidde nti tell the story tunyumize ye program munnange we tubadde tutambula olwaleero yono muganda waffe David Mugabi ekyangugu mudde okujja okunoonyako ssebo babadde luyimba was Jericho was it go down Jericho walls will go down luyimba lugenda kufuluma tugenda shooting a video next week but one tugenda shooting a video and it's going to be a very powerful song. Please welcome it. When abantu lese ku channel za mwezi onna ne ku KTV ne TV endala bambi mu welcoming mu lukobe kimanyi lugenda kwa abantu bannyo omukisa. Amina. So abwekitobe kiri muganda wange ndoza mubiwulidde byonna bambi buli alina support mu ngeri yonna asobola okumusabira mu ssaala musabire asobola okumuwaayo kyonna kyolabanga gwe kiyinza okubanga nga kirina bwe kiyinza okumugasa mu buweereza obwo so kimuwa oyinza obbanga gwe oyina emmotoka yo oba oli awo tukyagikozesa nnyo ng'oyinza ogimuwa nemuyambako okutransporting ebintu okitegeera so oyinza okuba ng'olina byambalo nga biri mu mbeera nnungi tebirina sensibuka nnyo nomugamba nti waaye bwotera okukola bwoti ne bwotyo so bitwalira abantu bosisinka naye noba blessinga so mu mbeera efaanaganako bwetyo so omuweereza kasente tolina mobile money number tugiina lwaki togibampeera abantu just in case oli nga munnaye akwatiddwako enamba za mobile money tulina MTN 0782 nzogere na nnyo nga bawulira zogere nnyo ze namba tugenda kuziwaayo abagagga baba bekwasa 0782 09 5738 oba 078 09 5738 eya Airtel eri 0702 09 5738 oba mu Buganda 07 070 02 09 5738 enamba ezo zonna zifaanagana. Zifaanagana emu ekyusa code 0702 eri 0782 the same number 095738 ziraga mannya ki nga nkusindikira ziragako Mugabi David nze kennyini Mugabi David yes Vision Beyala. Amina. Mukama mulungi. David mukama nsanyusa okutuganya tusisinkanya olwaleero. Amina. Bangali badde ne David twasinkana myaka jadda. David ye muntu we mwesinkana ne mudamu mbozi ne munyumya. Mbozi zedda tukiza Katonda. Mbozi zendongo za music. So njukane concert yange jinasoko tegeka. Maina tandi ko tegeka ebintu bino nga. Myaka gikyalimu banete muganti tuli bakadde nnyo. Yadda amagezi mukama yagatuweerawo mu ntandikwa so concert nasoko tegekese kuko wajja n'okuba najjawo bulungi nnyo yali church ekyo Victory Church Apostle Paul Sekwanda tukutumiddeko muzeeyi ebiseera byali asumba mu US mu England ne mukyala we nga yabeerabeerako wano mukyala wamaana agenda eri naye nga omwami yabeeranga mu England akyali omusumba mulamu naye ndudde okumanya ebibafaako njaba noonyako mbabuuzeeko Apostle Paul Sekwanda naye yonna gy'oli muzeeyi tukwagala nnyo webali ddala waliwo Apostle Mpaji Chelsea waliwo Pastor Lawrence Ntambazi waliwo Admin Paul Salangamu waliwo Sister waliwo ne Ssenga wa Chris Evans Aida Ntambazi oyo mukyala wa gundi wa Pastor Lawrence Ntambazi so abo oli mukulu wabali so kati bwe bityo mu mbeera bwetyo nja kujamba noonyeko tunyumyemu mbabuuze nako mu mbeera efaanaganako ng'eno David akataleke katuve wano
akataleka obaka kikonna akatalekeka konna kyewali yagadde okutegeeza alaba atulaba ndowooza next year in March tugenda okukola concert yaffe olinayo concert next year mu March either in March tuli mu kunoonya tunafuna nnaku bulungi but next year in March wetusuubira okukolayo concert naye concert eyo tugenda kugikola mu ngeri nti twagala n'abantu okuleeta ebintu abaagala okuyimirira naffe kudonating area charity yaffe concert ndoza tugenda kukkiriza n'abantu okubeera ng'oli asobola okwetikka omufaliso gwe ng'asasola wali eri omutwalo w'ebiri okuyingira naye nga waddemba okujja nekyayagala n'ajja n'omufaliso n'ajja n'engoye n'ajja kasazi banga bazijja keberwa bikebeddwa bulungi naye ebisomooza ki byosanze mu industry eno kuba kati emyaka gitambudde ng'otambula music by the way yabadde ensonga nkulu obuzibu amakanisa tufunyemu obuzibu mu churches abayimbi batuzalayo ennyo amakanisa ge gazalawo abayimbi bazalawo akatugambe abasumba akuyita n'atakubalirira nti no wavudde nansana kyokka akuyise entebe naye n'akuwa omutwalo gumu tuliyita ejjoogo oba kuba nti baba tebalina olunsi no abamu balowooza nnyo nti kuba balina kye batera okugaba mukama akuwa omukisa mukama akuwa omukisa naye ate omuntu ono mulowooze kenenge gyatambuddemu omukisa tegukyamala gumala naye ate naawe bw'omusigamu ensogo tekiba kibi mu bufunze omukisa oguliko ebikolwa kati challenge abayimbi abasinga gye balina abalokole nti the church has not supported the musicians teba supporting ate nga we expect the church to support kubanga naffe gye tulina kubanga abayimbi b'ensola balina amabaala gaabwe balina biki kati tetujja kugenda mu bbaala wabula tulina ekkanisa ng'amaka gaffe nti bwe tugendayo bagenda kusobola okuyimirira naffe naye ate mu kifo ky'okutusapootinga ate batugamba nti muweereza mukama bane twankwadde tuweereza mukama naye tuteekamu mukama gwe tuweereza agaba empeera asasula ne katonda yennyini akimanya nti nno omuntu ono ateekamu era yeetaaga empeera omukozi yenna agwana empeera omukozi yenna agwana kubanga akoze aze n'akola omulimu gw'abadde osobera ki okukolera so kitegeeza agwana empeera ye ng'omuntu baako kyokola ki kubanga olaba omuyita ku concert yo osagera wagendere uwe kubwerere nomeda ne concert yo n'atajja kuba yinza ogamba nti kale kaŋŋende ku concert ndi muyita n'ajja naye n'akulaga nti tazze tuyite zalawo no simanyi bakujooga mulimu obujozi zalawo jjoogo ezalawo oba byebimu nejjoogo simanyi zalawo ndikunyonyola mu iddabi eriddamu then ate ejjoogo nalyo ddyo lyerambise so kati nejjoogo nayo mweriri so nti bambi kanisa muyimire n'abayimbi ate ngezaako mpozi n'ebintu byenyu byesoogedde olwo abayimbi abamu bambi namwe abayimbi namwe muyimbe ku music bayimbe ku music agasa waliwo abayimbi atagasa waliwo abayimbi ebintu byetutategeera naye ganyenye nga ndi muyimbi naye nga nekijja kunnyonnyola okumala okutegeera nina abayimbi abamu nga bayimba bayita urban music naye nga bwowuliriza ebigambo yeboogera biri very powerful if you listen kaninza n'omuntu omwancalenye nga mita Kupi Bly oli omwana mulaba edduka Kupi Bly music womuwulira nti bw'omuwuliza nti ayimba yes style eri naye gwe owuliriza message ye eri eyamba Kristo eyamba omubiri nekira kanyongereko ku mwana oyo Kupi Bly y'omu ku bayimbi abakuba obusaale nga batandika naye ne bayimirira style gyakuba ekkanisa kyejjejanirize naye Kupi Bly right from day one he has been presenting messages in his vibes please music oyo omwana nekyagamba kati sawe naina oluyimba baluyita omugaati olumanyi bana egenda olye mu mugaati gwa Kupi Bly ojja kukkiriza nti ono omusajja kama yamutuma kukola ekyo kyakola kyenkugamba ekyo nti music ekkanisa yakamala okumukkiriza style yakamala okuba abantu balowooza nga tulina kubuulira ffenna mu style ng'ey'omulala ffenna tulina kwogera nga bamu bulimba
gwewuliriza style yange oyine waliwo abaana bajja ku stage nazina buzinyi omuyise muyimbi nera yetikula navaawo nga tolina kyowulidde byayimbye naye tobijjukira bakozi wayo oluganda ayimbye eki otegera naye ninga wakati singa owuliriza message wa copy abayimbi abo abayimba urban music bane mistyle bayimba simanyi baba ni bakijja basimanyi bakijja naye singa bawuliriza music w'omwana noza basobola okukola obulungi nze nzikiriza batunulye nnyo notisi za copy blind bazitunulye musajja nza nkolera nnyo kale ntogera amazima copy blind musajja w'amaanyi big up to you my brother copy blind Sajja wa maanyi ate muweereza naye ali mu charity nga ggwe alina yimba ogimanyi yimba project ye ayamba ku bakyala abakadde bannamwandu abaana mu byalaawo oyigiriza bingi nnyo alina project ngazi awe mu makindi awo salama iyo amina so mu mbeera efaanaganako bwetyo njagadde nange ntaaseeko ku basumba ogenze n'obakomerera byonna byebaddeyogera bibadde bituufu naye ate n'abasumba bamu balinako complaini kaabwe ti naye kakati kagati abo abayimbi nabo balaba ffenaffe twabadde tubayirawo omubiri naye omwana asabira mu kkanisa eno naye omwezi guggwako nga talina service gya attendance mbu agenze kuweereza mudakiika agenda kuweereza wano mu masquire talimu talina kyakola nga kigatta ku ministry wabula ye annyonnyola bunyonyezi nti eno kyaki yange eyandika tolaba kati kankubuulire gwenga omusumba okoze ekyokumusigazaawo oba oliawo amuyita n'amubuulirira kigenda kusasula rent mwana wange Mugabi kinasasula rent ewaka okay osegera ne rent kirala jukira obulamu buno olina okubeerawo ngo kati eri gye baba muyise bambi bagenda muwayo kakantu osegera kati naawe bw'oba oganye nti muweereza alina okubeera baako support gy'omuwanga ye emuyamba kubanga olaba kati abasumba abasinga omwana akolera concert ku kyaki n'atayita n'abantu ate ekyo nga kineneko kyokanga akusuubira okuba nti nogwe nze nina concert zengenzeemu eryo lyejjoogo n'omusumba yennyini omusumba wo yennyini n'atabeerawo ne ku shoyo oba wamunyiiza kikujjako okubeera toli mumimba we kale ayinza okubeera ng'ali bize abadde alina crusade erwamata nze ndowooza watuukira okukola concert eyo watuukira okukola concert eyo yali agimanyiiko era n'agimanyako at least kale bw'aba talisobodde wayita abantu bajje ekanisa nga nnene bwaguga bweti ne mubeeramu abantu 10 awo bana abasumba mutubeereremu basumba baffe twagale kuba tubaagala ekituufu mutwagala naye mutwongeremu kalaavu naddala ku mirimu gino egigatta ku buweereza bwaffe naffe okitegeera buweereza buno obw'okuyimba Mukama bwe yatuwa nabwo bugazi tulina okubunyisa nga bwe mufuba nammwe okubuulira enjiri okugibunya amawanga gonna oli mu Uganda oyagala Africa yonna ewulire oyagala ensi yonna ewulire anaffe bwe tutoba nnyo n'amaanyi okukola nga tulaba nga bitukola abituukagana n'omutindo ogwa music oba gwawaako oyo kubako mawanga amalala nga mu parts of Africa ez'enjawulo n'okufuluma Africa okitegeera atulabye abayimbi abava mu West Africa Pastor Chris omutegeera ono wa Christ Embassy Church omusajja oyo akutte ku bayimbi bangi alina akabinja k'abayimbi balese basita in fact all the Christian music superstars from West Africa bavudde mu mikono gya Pastor Chris naawe pastor atulaba osobola okubayinga idea noga nti kambeeko abayimbi benkwatako eyo yinza oga nti bano bayimba sibitegeero okyayinza otukomezaawo abakadde bootakyalaba n'ogamba nti nze gundi kamuteekemu akasente kange kamuwe sapoti yange abeere ng'akifa bakula akikube aweereze Mukama mu maanyi omanyi ne Mukama levo kw'omuweereza nze ngamba kwakusitulira omwana arekodinze audio yeetaano agirese ekwakwaya goloozi egenda kukomawa ne radio tegenda gikuba kati byaba agenda tuukadde Nigeria ng'abunyisa njiri so bana basumba baffe mutukwatireko ekintu kitambule David ndoza akatalekeko kabawadde mama kabadde kaka kabadde that story tunyumize yenze mpaji given Brian Kagati sijja kusukkawo wano Mukama abankuumire mwebale kubangayo bye bye. Omusuubuzi nawa muzimbise kinoomu toddamu kubuna kibuga ng'onoonya ebikozesebwa mu kusiba amazzi nga Sheng Victor Plumbing Enterprise weetuli. Sheng Victor Plumbing Enterprises tulina water gutters, fesaboards,
hose ne PVC pipes wamu ne fitting waabyo mu bungi bwonna bwe weetaaga. Tusangibwa e Kawaala Katogo Zone ne ku Hardware Plaza mu maaso g'omuzikiti gw'Abayindi. Essimu noti 787 42 75 63 ne noti 756 7 noti M55. Sheng Victor Plumbing Enterprise bwe tukuweereza n'osiima y'essanyu lyaffe.